Kale, nkulamusa nnyo webali nnyo tugoberera ze wasi Emmanuel oli otya webali jo kuwasaganya nga bulijjo ku Trust Media ne ku waso Emma YouTube channel. Ekisooka njagala okubajjukiza nti passport zammwe bagenda zookya. Bino ekiwandiiko kyavudde mu Ministry of Internal Affairs, ekitongole ekikwasaganya okufulumya passport za bannayuganda bonna gye bawangaalira. Ne batugamba nti balina passport emitwalo esatu. Passport ezo emitwalo esatu mwazikola temwazikimayo. Era ne batugamba nti passport zammwe bagenda zookya. Bwoba akola passport yo nga tewagijjayo. Oba ng'olina muganda ogw'omanyi akola passport nga teyagenda kugijjayo. Ye sawa. Passport yo kasiteweza omwaka nga tevudde ku internal affairs. Bagenda kugidismantolinga. Oddemu ogule endala. Bagambye nti buli lunaku bakola passport 13 kitegeeza. Mu mwezi gumu. Anyway, bala mu wiiki emu yokka ennaku 5. Babera balina passport omutwalo gumu n'ekitundu. Roughly omwezi wakola passport emitwalo 6. Kati wangama nti passport emitwalo 3 bazina temuzi kimangayo. Awo waliwo obuzibu. Sibali lwaki twewandiisa nnyo ate nga tukyalumayo passport zino. Naye nga twakewandiisa kikulu era mbakubiriza funa passport obeere citizen yawedde. Passport ojja kujetaga bintu bingi, ojja kujetaga mu kutambula engendo zo. Passport is okuyambako wano bibiina otulina tolina ID passport ejira ekolawo. Passport bujja kukyanga olina omukisa nalabye abana nga muyayanira diru ya Qatar World Cup naye nga temulina passport, ekyo kyaleese obuzibu. Ng'oli agamba ngende ndeka ngende naye nga passport yemujja. So mbakubiriza amanyiwo okugijja genda ogigyewo, atamanyi wakujja passport eyo jangu nkubire simu tujja kuyambako ofune passport mu bwangu. Benzi koleddeko mu kitegede, benzi kolera bulijjo passports muziwulira betuyambako okuzifuna. So tubayambako okufiringa forms ezo bikya basinga tebitegeera obutali musango kubanga temuyambiddwa nnyo okusomesebwa naye mujja kujja ofune passport. Anytime bw'oba ne passport yo travel okusanga diweja ebintu byekata byazzenga bya almost bwerere naye nga omuntu talina passport nga yemujja. Bangi mwagadde okugenda e Saudi ne temulina passport, so funa passport. Twala obudde bw'onoonya passport oba kuwona ku tugikufunire, tukuyamba ogifune. Tujja kusomesa butya bw'ogifuna, tubitegeere. Oba kitegeera bulungi nnyo. Kati so n'olwekyo, gavumenti yagambye passport zammwe bagenda kuzoonoona. Buli alina passport nga togijjangayo, ng'omanyi nti muganda we yeewandiisa era n'atakimayo passport. Mugamba agenda akimayo passport ye. Passport yo kasiteweza omwaka katugambe leero mmeka nti 21 June n'ogisasula. 21 June 22 n'ogenda paka 2023 nga togiyo passport yo June bajja kujoonoona. So katubeera wandisiza ki kwa ziza kweriereza sente. Lwaki osasula sente z'ofuna passport n'otafaayo? Anyway, so ebibuzo biri wakati waguze passport naawe akola passport lwaki abantu bitandika nnyo okwewandiisa? Ate okuzikimayo ne zibeera nti kibeera nti kiri a bit low, tebafaayo nnyo okuzinoona. So n'olwekyo aba passport, take your time, go and pick your passport, ebintu bitambule. Kati nyongera okubajjukiza nti ate bw'omala okufuna passport ojja ofuna omulimu. Bamakanika bano bankanika motoka manual automatic, nkanika yingini, nkola amasanyalaze ga motoka, nkanika air conditioner ku garaji gye nkolera, nkola nze nkanika pump. Abaana basomye wayaringi, abaana basomye okukanika zingini, abaana basomye okukola ebintu mipiira gikyusa wane Kampala zi institutes nyingi nyo zenga zisomesa abaana okukanika naye garaji tezimala. Omwana asoma n'abeera ku garaji ng'akolera bwereere, omwana asoma n'abeera gyali yonna ku garaji nga tewali mulimu. Jangu nkubira essimu, essimu yange eri ku screen yawo 0755 10 5 6 5 5. Ewala kabonero kange osobola okubanga ofuna omulimu gw'obwa makanika ennaku ogenda ogigobe mukize kikwatagana ne mekaniki kasoba ng'okitegeera. Obwo jangu myaka 38 myaka 4 myaka 37 kudda wansi mpaka ku myaka nga 2 mugumu oba 2 jangu olabike nti tulabe kiddako ojja funa omulimu ekatale ebintu bitambule bulungi nnyo. So n'olwekyo buli kisa nonya omulimu wano.
ngoyagala omulimu ebweru gwenkubira essimu omulimu ojja gufuna. Wali ngoyisenda makubo matuufu oba kitegedde bulungi nnyo. So n'olwekyo mu nsi ez'enjawulo simanya nze njagala gwa kadaama made bw'oyiwa obwagala ojja bufunawo okitegedde. Oyagala bakiliina e Saudi ojja bufuna, oyagala bakeyateeka e Saudi ojja bufuna, oyagala genda nga kiliina Dubai Abu Dhabi ojja bufuna, security ojja bufuna, owekitegeera e Katari emirimu mujja kugifuna wegiri. Jangu kubira essimu, jangu ku office registeringa nange osobole okubanga oyita mukuba ettuufu ofune kampani egenda okutwala, olabike nti ebintu bitambula nga bonooba obyetaaze. So n'olwekyo mbajjukiza passports zammwe bagenda kuzookya, bino bina tubyogera naye go pick your passport as long as wagikola togirekayo. Kiringa kundaga muntu mwewandiise ndagamuntu temwazifuna, naye oluusi n'abantu basaasiramu kkooti abantu protokali yawo mungi omuntu addawo n'alina passport nga tagira naatuka naggwamu amaanyi, naye kandi abakola passport mugonzeemu ku bulamu. Passport zibe nga teziriwayo nnyo, omuntu akole passport abe nga akyalina feeling egifuna, naye omuntu passport egyanerwayo n'amala ebbanga passport egenda ofuluma ngeyali agenda e Bulaaya yakyusa dda, yafuna omulimu kiyemba atunga magomesi na makanzu kale na obuloza banazi kimayo awo appetite ebyefudde nga abyesonyiwa ng'alina terwaliddamu afuna ekyoloza ekitambula ekigenda ebweru. Nyongera okubajjukiza bwe bakapenta abakola aluminium, abookya enzigi, madinisa, emiruka gyonna gy'abano abantu abasomyeko ng'olina ekintu ky'omukono kiwategeera kyangu emirimu gyammwe gye giri 6 months contract naye kyatambula tennaggwako ekyabulako ennaku zo nga 9. Kuba essimu jyangu osobole okuba ng'ate ebintu bikwasaganya ebintu bitambule nga bonooba obyetaaze. So n'olwekyo mu departments ez'enjawulo jyangu ofuna omulimu. Abawala bangi muginoonya likyagaanye Qatar, Dubai Abu Dhabi, Kuwait, Saudi Arabia, emirimu wegirimu ezinsi ez'enjawulo gyona obufokasinzeko. So n'olwekyo naye passports ebagenda zookya ekyo kibajjukiza kikulu nnyo. Kibi nnyo kubanga omusajja agamba alina passport emitwalo 3 eziri unclaimed. Singa nkuwulira sente eziri awo mama nyabo, singa nkuwulira ziri sente mmeka eziri awo zimwateekamu obuwumbi bwa sente bwe basawo obwakitegeera. Passport emitwalo 3 ng'omanyi sente mmeka zimwateekayo ne mutaziclaimingira. So n'olwekyo gamba muno agambe munne mubuuze passport wagijjayo ekyo kintu kitambule musobole okubanga ensonga muzikwasaganya. Kale nno mubeere bulungi naye nga abanoonya emirimu you call me, emirimu gyammwe weegiri. Nze wasemanira.